Twabadde mu meeting, nze, Sipiika wa Paalamenti ne Minisita ow'ebyettaka Dr Sam Mayanja, ne mbagamba, muli busy nnyo, mulina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo, naye nsaba musooke mutuule. Ensonga za Nakawa West ne Katoogo eri wansi Mbuya, ensonga zino ziri serious nnyo. Ne batuula wansi. Abantu bano bamanyi nti tuli banyiivu, era ne mbagamba nti kakati abantu bano banyiivu, banyiikaavu, naye nga tetwagala mubateekeko mbeera. So kakati biri ebintu bibiri, era byenayogeddeko ne minisita, nemugamba gye ne ku ground ensonga zino tuzitereeze, abantu mubaleke mu mayumba gaabwe, naye gavumenti webanga ettaka eryagala, eyagala teekawo projekiti, abantu mubasasule, bajja kunoonya awalala we badda nga mbawadde sente zaabwe. Munnange, tujja kukola ekisoboka kyonna okutaasa ettaka lyaffe, si bwe kiri? Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.